guys. My name is Robin Kisti, and you are watching Kisti TV. Keep it right there. Tuli wano ku Alu Hotel nga tugezaako okupromotinga ebitone ebya bannayuganda eby'enjawulo n'okuleeta omuyimbi wo atandika oba omupya n'abakadde bona bona okutwalizaamu kyemuteerabira nti pulogulaamu yaffe eno etuusibako omusajja Sula Motors atunda motoka ag'enjawulo gendawo ku Opposite African Oil ogendawo abeere nga akuwa emmoloka ez'enjawulo oba n'ekibanja mpola kikwata ate nga n'ekikulu tapangisa gendawo obeere nga weewonya okutambuza ebigere olwayo nyina omuyimbi wano muyimbi w'amaanyi gw'omutezi w'ekiba tokola ki totawaana boza kubatulaba batulaba balamusizaako amannya mpitibwa Angel Rose kansubire muli bulungi amiina omuyimbi ogamba otya ndi bulungi obulamugamba ki obulamu si bubi bulungi tukulabye nga ku stage ya federation nga okuba abantu omuziki yebadde first time ye first time yange soso okulinnya ku stage yes katonda mulungi nnyo kuba waliwo alwana okuyimba okuyimba wawo nena takula ki atasobola kuyimba how do you feel owulidde otya mpulidde bulungi nnyo mukisa gw'amaanyi era I do not take it for granted era nebazanya aba federation otuwa omukisa guno gafa abayimbi abato era nebaza katonda niho owulidde otya nkulabye nga akazito yebadde first time tekibadde kyangu naye mpola tujja kutuuka abantu bandyetaze omusiko otandika ddi watandika ddi oyina vidiyo zimeka obuzi obuli mu music obumanyi oba tobumanyi era kyolumbye okimanyi oba omukazi muyitirivu ebyaddala era abalabi baffe bajja tweerabirako weggwe kennyini weyogerere Music ono
actually mwagadde kuva obuto bwange naye studio nakagenda recently nagenda wa producer Bawa nanyaniriza bulungi nanyamba kuba namubulira nti nze gwola basige nako mu studio yadde nanyaniriza bulungi ne bankwata bulungi ne nkola akayimba akayimba ne kabeera kalungi nange ne nkaagala era music ono obuzibu obumulimu obuwulira wano nawali akazito naye mpola mpola ogambye amanya makwitani Angel Rose wali nyimba ngameka so far nakakola oluyimba lumu naye nga mbasuubiza nti very soon enyimba bampere mwaka pera kamba waka nina kuvugamu ko speed olwobudde bampere mwaka pera omuyimbi atukomi wali ku mukwano omukwano guno lwaki mu nyimba zonna lwaki si gospel lwaki siza chachi siza katonda noyimba omukwano omukwano guno gutubonyabonyamu ate era gutusanyusa okusingira ddala gutusanyusa tulaba abantu bangi abakweyaga bakazi abalungi bannange naye n'abasajja tebatudde mumusinga ebyaddala mumusinga bannange naye mpola mpola omukwano gujja kunywerera ddala amiina kye kyakuinspiringa okubeera okusala onoogamba nti kanende nyimbe okuyimba nkyagadde okuva obuto bwange era nyumirwa nnyo music ate njagala nnyo music waffe owa wano era oyinza okumuza n'abayimbi b'ebweru nga sibamanyi nnyo njagala nnyo music waffe owa wano ansanyusa sinza nakugamba nti ono omuyimbi gwe nsinga okwagala njagala ennyimba kasita oluyimba luba lulungi abantu bakwagadde ku stage ya federation oba ng'emanyikiddwa nti Eddie Kenzo wakuŋŋaliriza abayimbi yebadde first time yo okuyimbirako ku gundi ey'amaanyi kyekisoose bwe mulundi ogusoose era no interview esoose ye interview yange esoose nga ndi wa mukisa nange ndi wa mukisa nzaani munnange okuyimbirako ku stage ng'eyo abantu bansanyukidde era nebaza katonda era Eddie Kenzo nyongera okubeebaza kino ekintu kye mututeereddewo naffe okulaba nti tutumbula ekitone kyaffe mukama abawe omukisa era nsaba mukyongeremu amaanyi mukulaba okukoowa gw'olowooza Eddie Kenzo kye yateerawo abayimbi kiina kikinaabongerako mu abayimbi abatandika okutandika kijja tuongererako ddala ddala kubanga bwe nazze si bwe ndi kati owulira ng'olina ekyokyekikugaseeko nina kyekingaseeko buli lwakubiri federation ebeerayo buli lwakubiri otandika mu wiiki tusobere nti onojjanga era birungi bingi nnyo byosobire okufuna ku federation nja kujjanga kati eno efuuse famiry kuba kati nze ndi muyimbi neefuuse famiry nti bannyaniriza bulungi nange nja kubeerawo mu bulungi akuwola abawagizi bo bagende ku oyina social media handle yes nina okozesa manyaki nkozesa Angel Rose bakuwole abawagizi bange bannange kansubire muli bulungi bane mbasaba mumpagire obuyimba nja buleeta obulungi TikTok yange nkozesa Angel Rose 564 Instagram Angel Rose Facebook Angel Rose nsaba mumpagire baswe ngolinganga TikToker oli TikToker siri TikToker kale mbaddeko naye I'm not a big TikToker okay yeah tusubireyo obuyimba obulalala obugenda okuleta abawagizi be bagenda okulinda mubusuubire bugenda kujja tenga bwanjawulo styles nyingi oluyimba olwo kweluli ku YouTube right yes kweluli luli na views meka kati oba maze ebbanga ki ng'olutaddeyo oluyimba olwo maze kati week nga jeruli views sinza kugamba kukozi mbadde sinaddamu kukebera naye nga zibigenda olaba nga si bibi so far kuba ntandika butandisi gwe ng'omuyimbi alabika nga bw'oli kati essaawa zino bangi nyo bakubya engalo bingi byogenda okulaba abatezi b'ekibatu bonaogenda balaba wetaba okutaba oluyimba ku TV oli agamba birala studio abantu baziteeka mu mayumba oba okitegeera ogenda bakola otya kuba oli mwana wabuwala bannange ebyo byo bibaawo but so far neebaza katonda
nti ebya studio ngo wulira challenge ngo biwulira abantu basi bateke bitanda mu studio anze mune sachisanga ye wabawa techali yo wabawa techiliyo sachisanga yo era mwebaza nnyo bawa banange papa mukama kuwo mukisa he was a good person omuntu nakuyamba ko mubutufu nga toyina kyomanyi ya sachisanga yo nasanga abantu bampisa mu environment ya bulijjo otandika otya okufunya oluyimba olusookera ddala n'ogenda ku producer w'ebbeeyi ozekola kirungi birungi byokka byokka bawa ankubira akubira ankubira era kuva dda nga njagala nnyo okugendayo era nenkituukiriza n'akola oluyimba lwange olusooka tusobireyo projekiti endala projekiti endala zijja ate njagendera nkolera mu baproducer ab'enjawulo kubeera waliwo abankolera mu style endala benjagala kati projects endala zijja ate zigenda kujja nga nnungi nga ziri different kwegamba ebirungo bigenda kuba bingi mumpagire badde abantu bagatandika okubanja video kyensobera nti bajja kubanja video akayimba kaba nkalungi wakakolera poster poster ya audio audio outro ya nakakolera era ne ku TikTok yange je kali ogenda kulirizinga de video bo ogenda kushotinga de video video very soon egenda kubee fuloma ko olaba wagizi bo bakuwagire ko bagende ba subscribing akayimba basharinge atero basobeza ntoko kolera service enda abawagizi bange banange mbasaba mumpagire akayimba mukagale kayimba ka mukwano akayimba kabagala namujja kukagala badia era nsaba mumfollowing ku TikTok for the Angel Rose 564 my YouTube channel Angel Rose neanziza nyo ba mikwano mumpagire ebirungi ndeta bingi okay abande Angel Rose mugene muwagire mu subscribing ku channel ye ebingi nyo byagenda bawereza aka video akabasubiza na gagenda katekayo genda yo munonye ko Angel Rose ndoza ne TV sayo najja kuchala abanaba ataddeyo video banga akozeyo ka demo mwe bali nyo ababaddeko sharing a link in weberenge tuka ku muntu kafa interview fune views nyingi ati no mwala muwagire tuwagire emijiji emito egitandika obutandisi kuba bano bibalima namakula abencha abayimbi abencha ABC nebisigadde program ya feno etosibako omusajja bantu Africa bantu Africa twala abantu munsi ezenjawulo London Dubai atenga ne mu Dubai yakoze ekitebe ekipya yakoze ettabi gwe ali Dubai tewetaga kudda Uganda osolo okukolera ke ebintu nogenda mu senjala so bantu Africa kuma ombera ngo okwasaganya omutindo ogwo okutwala abantu okubera nga oyongera ku balansi babere nga bafuna ebirungi katwetolimu katonto tukomewo nungi nnyo.